Eddie Kenzo nga muri mu creative industry nibalabye ka abayimbi awo na group jenimu ya NCF mbalabye awo nga basanyuse basa ningamba labalabala be mitwe banula bingala bilabingala byenkalu empty heads nzilabi nga basanyuse nibera bidabo nabona abade bawedo what presidential advisor what did they do for their dockets Buchaman bamu what envoy wa ghetto ghetto servers in Elibichi yachuka Monswazi zanyo, baganda langaladi NCF, sanyuka. Katika amba somese, mbukubuli dendo, msa jatabaita ina mani. Ninga bachiteka obutezi, as part of clientism. Katichicho, chimanifestings. Bali batulimbi, bekwese, we are advocating for copyright. Eh? Mutadeko government, ninga, ba watini under your interest. Bo! So, Musajja watu abade achari president wa federation atera mwade senior presidential advisor mwira bide jogira jenjogira he who pays the piper controls the tune kati Kenzo yagamba watagala yingira bya ufuzi babi muyingizam kubanga one of the major roles of presidential advisors it is an extension of keeping this government in power so you have to be playing politics omugenzi yafanyo yakonanga wana ah mugende So, President Museveni ngagwe tumanyi, ba advisors betubale tulaba. Even okumu meetinga, tebamu meetinga, mulaba kwa mchalo yoge bawa ba presidential advisor kusasira. Ngagaba President Museveni na mulabida ku TV na mulaba na mulizanyo ku radio. Ila mjukile story mje nakuba, nga yatuka ngagenda kutaiza utaiza moto kedi ya Museveni. Aingide mu moto kage muzei. Muzei singa presidential advisor mkuba kubenalini singo kwa gala, John Nagenda. Yagamba antio msajanga, You cannot advise him on anything. We are just ceremonial and eating just money. Because he's an autocratarian, authoritarian. Amani gali mkwa waze. Go Kenzo ugenda mwa advise ingachi. Kenzo ugenda kwa advise ingachi ti uhavulwa. Misa jata uhavulwa. Ochite gira. So, mubadenga mubidabi yu yonna yonna. Itu watu genze mu parliament, the legislature, the presiding officer, among akolera kwani ntolezani tugende mu judiciary owunyo dolo akolera ku ntolezani mention all institutions the military the police president you never na bili wano chibaita personalization of power and institutions we are in Musevenism so gowe nawe na asanyuse oyino kubanga okimanya nti this is something else don't celebrate this is social mobilization yokubera nti nobalamu bali mukola kadership so egwanga bali fuze emyaka ana almost tugenda mwana by 26 but excuse me you go the other side yes so okusinzira kuba naffe ngeji batambulamu olabanga towali kitugenda but abali happy for Eddie Kenzo my OB nange nandi bade happy for such an appointment But then the role jagenda okuzanya fabali mu creative amanga twagaya ne ku university nga first nzi nasoma nasoma drama and film bachelor's degree liberal and performing arts school Makerere University so I have so much passion for art ochitegera so I would be happy singa execution egenda kubanga bade egenda kuyamba art but egenda kubanga yamba mu seven nga president musigazam egenda kuyamba mu seven appointment ye but not the arts industry so agenda kumulyo kulya Edi Samusozi. Embera industry jerimu eyokuyagga yagga. Jeyamba abayimbi okubanga bakozesebwa. Nenga kiteketi industry berenge elimu state jerimu. Nekifana nyuma kirabe kya fulume jjo kyabayimbi abamu abasatu. Nenga nabo bambi they are desperate okuba ko kibafunayo. Kubanga mu ndongo teri kifunibwayo nabo basasira olumu. Olumu I feel some pity for them bambi. Kubanga the state chetulimwa ye ndongo tewa chali sente mu ndongo bajisula labasaga ya wizi baddewo ne nobat tola baba bantu manji nyo bazze ba supporters byavuddewo na kulwaju olunakulwa olwokubiri nga bali mukwe kubampi nobat na wizi ngawiza kubye nobat kwa nobat nanyi labu teyafuna sente wa demwala baba atenga mutufu ye state ye ndongo ya Uganda tibete nebe twe simisa bakole ebivuru wamuze bali agamba ntambi sako ze wadde 10 in fact ndi mukuru ndi muloni ebintu babitwala abanyambi olw'ensonga gavumenti yakitegeera potential eri mu ndongo tesobola creating abantu nga bakyagulanyi yatandika kubanga egituga egituga etya mu bino clientelism
and duplication of so many social interest groups. Zijiambe kwa social mobilization ukupangiswa omuwagizi, which is also called patronage. Chitulimu. Obalaba ku Thanksgiving, ya dala, kubafunda kusente zuera, binebivule ibirala pepe. Eddie Kenzo taina magezi kagenda kuwabula Mwami Museveni. Ebe bigambo bya Frank Ntambi, obi wa Eddie Kenzo, kubanga basoma kubonna. Agamba nti guno omulimu gwa muwereddwa si lwa kuba nti bamuwadde obuvunaanyizibwa bwagenda okutuukiriza. Just bamuwadde ekifo okumusanyusaamu naye ng'omuntu. Mwami Museveni si ye muntu awabulwa. Olaba aliko abagezi abaasoma, aliko abantu ab'ebitiibwa, naye nga tebalina kye basobola kumuwabulamu lwa nsonga ki. Nti Museveni agenda okuleeta ekintu, abeera nga ye kamala byonna. Aba yasazeewo dda butya bw'ayagala okitambuzaamu. Kati gwe wakulima nti ntaddewo advisor. Advisor abeera muwabuzi nti gw'osobola okujja n'omugamba nti okusinziira ku kino na kino, aa, lino ekkubo tolikwata lireke. Ne Mwami Museveni si ye muntu awabulwa. Nga ne beyawo ebifo ebyo, just yabawakulirawo buliizi ssente. Ate obuzibu bwe yazzaakola nti azze ebifo ebyo kakati yabijjamba yivu, abiteeka mu baana abatalina kye bali, tebalina kye basobola, tebaasoma. Si lwakuba nti alaba nti be basobola okuwabula omukulembeze. Just kubagumaaza kusika kifaananyi ky'abavubuka. Mugambe nti owaaye bw'owagira Museveni ofunamu, olaba n'abataasoma bayingidde State House nga basobola okuwabula omukulembeze w'eggwanga. Bangi babadde basagambiza nga bakimezezza okwenjala era nga beebalizaako Eddie Kenzo. Niye babagamba kituufu mumwebalizeeko kubanga kasente bagenda kuba bakamuwa, naye teyaweereddwa buvunaanyizibwa nti agenda kubukola butuukirize. Justice kino kigumaza ng'ente esula ku kyoto. Desperate okubako kye bafunayo kubanga mu ndongo teri kifunibwayo nabo basaasira olumu. Olumu I feel some pity for them bambi kubanga the state kye tulimu ey'endongo tewakyali ssente mu ndongo baagisuula. Labasaga yawizi ebaddewo ne Nobert tulaba abantu bangi nnyo bazze bamusupportinzi byavuddeyo olunaku olwokubiri nga bali mu kwekubampi Nobert na wizi nga wizi akubye Nobert kuba Nobert nanyulamu teyafuna ssente wadde mwalaba abantu ate nga mutuufu ye state y'endongo ya Uganda tibe ne betwesiimisa bakola ebivvulu. Wamuzze ebbali agamba Ntambi saakoze wadde 10 in fact ndi mulooni ebintu babitwala banyambi olw'ensonga gavumenti yakitegeera potential eri mu ndongo tesobola creating abantu nga bakyagulanyi yatandika kubanga egituga etya mu bino clientelism and duplication of so many social interest groups zijiambe kwa mu social mobilization okupangisa omuwagizi, which is also called patronage. Chitulimu. Obalaba ku Thanksgiving ebya dala kubafunda kusente zuera binebivule ebirala pepe ekonomi yenyini ekakkanye eri wansi era nga kiva ku bo bagifudde okubeera nga eri wansi because sente zisinga zikozesebwa mukubeera nga zikumira Museveni mu buyinza. Museveni yafuka project not Uganda to be the project. So sente nyinyi zigenda mu State House ezibanga ziyamba kubanga Museveni apangisako n'obuwagizi obw'abantu nga ba Eddie Kenzo abayimba ennyimba system vulongoto ng'essaawa zino tasobola wadde okunyega obimubuza nga anyiiga nga maaso gavaamu omusaayi mwamwamulaba wano you understand.